enfa ya Walugembe Part 2 nga bwe nasuubiza okuttanya tindibabuulira ebyaddirira nalunongomye nattira lukwajje ono ye Walugembe Part 2 nga bwe nasuubiza okuttanya tindibabuulira ebyaddirira nzunongomye nattira lukwajje nze amakulu nga yimba lwakubayamba nange nandiyingiza okwejalabya inaye nga alumirirwa ensi yange zibujjireka nepaala etyo nammwe kyenva mbasaba okumpagira nanyigalemme kunze gwanze ennyimbe era bwe katali gye lyambaweredde ikyo nkimanyi nnina okuyimba musiime bingi nnyo byenfu by'okubagamba yadde mmwe mukuyita kubasujja naye empisa zo mwasiiwuse musaana muddemwako obuntu emiranga gifuluma emukono eri abantu betterambye kangu kyokka ogenda okuwulira era akayi nga naye obesse kyokka eno ensi yo kitalo nnyo bululi twafundikira obitegedde tinna omuzimu gwekaliisa etaana eyasimwa mu nnyumba eri Walugembe yeremojje bakamu kyokka ekyali mulimbo yerakayi Walugembe yaziikulwa abeewaabwe ne bamutwala beekenneenye emiranga ne giddamu ataawuto ne bayita abakugu okwekenneenya omulambo gwa Walugembe ewamu n'abakulumbi okwerinda n'omukazi yayitibwa era ajulire abantu twakandanga kumugamba ti omugenzi saati mwali gyekenneenye nga yeeyo gye tumanye omuntu wo seba omukazi yeedduukuuza yenna nakinaguga kyatuluma ng'ogwo omuvumba gw'essaati Walugembe tagwambala ye nga kiki bw'atyo n'amanyuka afuumuuse kiri kyennalaba nkibuulira ataakiraba galyegatemugaali gafujjo nnyo kuba omugenzi ng'amulyako n'obunyamanyama butoluluma atufuuse bamukakunya kitalo nnyo enfa ya Walugembe Part 2 nga bwe nasuubiza ogwasooka tindibabuulira ebyaddirira obweyamo bwenziza otutuukiriza ono ye Walugembe Part 2 nga bwe nasuubiza ogwasooka tinalina okubabuulira ebyaddirira obweyamo bwenziza otutuukiriza ne bamubuuza weebasuutya mu nju n'olemu okukuba enduulu oyambwe katyanga agatemugeefukuludde gwe omukazi nabadde n'ennaku yange nga mu nnyumba omusajja yankeetadda era bwe nalabye bagenze bonna mu nnyumba omusaayi n'ensiimuula si bonna nange yampoonize bwe kkomera awaliviiramu mwetegeke naye nze omuntu gw'atankuula nga siyo kyabuyo kyantiikira bakulu agatemu gampoonize bwe kkomera bwe galiviiramu ng'etegeke naye nze luno kantambadde nga ŋŋenda okumwanika neewuunye obujulizi bweyongera okwesomba n'abeemiriraano baleeta ti waliwo emiranga egyawulirwanga olw'ekiro omugenzi lwatemu lwafe akamu ku bwana bwa Walugembe kajja ne kabinyumiza omwami omu titaatalo yatemulwa neewuunya maama yatukweka emitaliiri nebyokulya yatuleka tukulidde inaatugamba bw'alina obwetaavu obw'okugenda kombe waabwe era yatulekayo twesuuba taata namulabula okwekuuma nga maama bye yeewera bingi nnyo naye kitaffe n'akona neewuunya okutuusa luyatemulwa n'afa atyo obujulizi bwe bwongera okukuŋŋaana namwandu n'amanya nti nno bibi yenna n'awotoka n'apondoka n'abanga emmere ebibyeka mu lumbe enfa ya Walugembe Part 2 nga bwe nasuubiza ogwasooka tindibabuulira ebyaddirira obweyamo bwenziza otutuukiriza ono ye Walugembe Part 2 nga bwe nasuubiza ogwasooka tinalina okubabuulira ebyaddirira obweyamo bwenziza otutuukiriza
neddamu ataawo buto yogayoga omulambo mu nnyumba eka mukwalama twasulayo bangi nnyo enkeera nga tuddamu okumuziika eri ku bijja byabeewaabwe nalaba enkuyanja y'abaziika kyokka ng'omugenzi kyakyumuuka eyali omunene mu ggwanga lino nakyekoledde n'abampembe mukama ajja basasula nkyekakasa wabula n'omulamuzi weebalege okulaba amazima n'oteekubira kuba ddala eyafa ye kyesirikidde ku byaliwo tayinza kwennyonnyolako babuna era bubakasisebo wange kuva eri nganda z'omufu n'abataka olugembe ekyomutta kyatuluma nga temune bwegalaja n'atuwuliriza abakooki gye nnakulira mbamanyize mu bintu by'empisa baasukka ate nga n'obuulize mbeekakasa era ono yajja kufumba eyakola ebyo wamma mumwebazangako eyannyosa ne bonna mayanja wakola kyattendo nnyo singa lwewanzaala wankubika ani yandirabye amakula gano mumwebazangako eyannyosa ne bonna mayanja yakola kyattendo nnyo singa lweyanzaala yankubika ani yandirabye amakula gano enfa yawalugembe paati 2 abampagira temuddayo gimmanja era n'omulamwangu gwadde ate lwendidde atulidda na topiki empya abadde walugembe paati 2 abampagira temuddayo mummanja era n'omulamwangu gwadde ate lwendidde atulidde na topiki empya enfa yawalugembe paati 2 abampagira temuddayo gimmanja era n'omulamwangu gwadde ate lwendidde atulidde na topiki empya abadde walugembe paati 2 abampagira temuddayo mummanja era n'omulamwangu gwadde ate lwendidde atulidde na topiki empya